otambula na fe nkwaniza na temu chunja fechi na ichilala echa programu ya fomukeze wema kubanti oli na fe unakule kukulo mwala mye echa abade kuparlament wesanga ojagama nti mwabade mu okumalia na abantu ebiseera omwogezi omwangu nti echa kolebwa ne njaga kutegeza nti echa kolebwa checha abade chikolebwa mateka ekomeo ne olaba nti kyabadde kitono abalamu abadde mwagala ekintu kyonna bakiddemu kakati mu kukiddamu mweyagala n'omusolo gwe baateeka kuki baguggyeko gwe bayongera nabagambye for the past 2 days nabagamba mbadde mbagamba nti kyebagenda okukyusa paramen abalaba Salam TV muli ba mukisa nabagamba nti kyebagenda okukyusa si musorogo bateeka ku peni si musorogo bateeka ku byokulya ekyokunywa ku mazzi kuki bagenda kulaba sente zino ziri nembi bagamba era bagenza okujja bateeka kuyisa mukka mu kisero mu studios nina omukulu Muhereza Allan Muhereza Allan were used for tax for tax justice. Oh, yes, beba kulembere ekitongole ekyo yakikulembere yakiri waggulu eita team leader executive director byonna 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 tuli naye olunaku olwaleero tugenda kuba tochi n'okwongera okutegeera budget eno budget yayisibwa eyamba gwe ali eyo kubanga ebitundu kumpi nsanvu n'omusobi yajja tubuulira abavubuka be bagikutte mu bbanga bebagiwanirira workforce n'ayina ekitongole n'ayina factory ayina ebitundu abakozi ebitundu 8-9 abavubuka ali mu ofiisi ali ludda abavubuka kati ono yaabalina mu ngalo bwati n'okweyongera okutegeera emisolo misoro ki abatandika business baba bavubuka naagitandika omwaka guno naagiddamu omwaka ogujja ayinza otandika business emu emirundi esatu nama naagivaako n'agenda mu ndala genda obuuza abo abasajja abakulu abakoze factories abakoze business nezibeerawo ayinza okugaa nze nasookera mu kino nenzira mu kino nenzira mu kino genda okuddamu okugamba nti ntereere nga ndi ku myaka 7 so omukulu gwe tuli naye Allan Muhereza njago sokola msaba tulaba. Batulaba mbalamusiza nnyo mwasoze mutya era mwe bale kutulaba ate tuli basanyufu nti mukedde kola ate naye ne mutwegattako so mbalamusiza nnyo mwasoze mutya. Oluganda tugenda okwogera. Ndumanyi. Ndumanyi. Otuga otambulira. Yadde kiza okubanga kibonerezo naye tofaayo. Tutambula mpola njagala kubanga twagala mu bwino tukwagala mu okutegeera n'okumanya okulangaani mukola mutya bikisoko nyinyo nga bwe banyanjudde amannya mpitibwa Muhereza Allan nkolera ekitongole bakiyita Youth for Tax Justice nga ffe kye tusinga okukolako okulaba nti abavubuka beetaba mu ngeri gavumenti gye zikuŋŋaanyamu ssente jezizi allocating amu the budget process sente bazitekawa then bazikozesa batya so kati fetulabira ddala value chain yo nanti tutandikira government efunye etya sente esinga kufuna sente misolo kwewola kukola business trading olumu ne bajiwayo ne kubuyambi so kati fetu batugamba nti mwebe byonna omuvubuka yali yimiriddewa wekiba nti misolo government emisolo gino gyeteekateeka omuvubuka yayimiriddewa kubanga kwewola omuvubuka yayimiriddewa mu kwewola kwa government kwewola byonna bijja nebiremesa oba nebiyamba omuvubuka mu mbeera ye wekubanga kola business kwa walu government ekola business batugamba abulaba mu tugenda mu budget naye nga bolaba mu bintu government companies egamba zeri mugula mu sente zeri mukuteeka mu sente kiba kitegeza nti ezo companies ziba zinokola sente zikomyewo sente eri government so nga kyetwebuuza nti ne mu company government zesazeewo okuteeka mu sente nti yeekole business omuvubuka tumusangawa wesanga nti waliwo n'abavubuka abakola business ne government kampa ekyokola era tetugenda kyogerako nti no supplyinga government
n'omala emyaka ebiri etaano nga gavumenti tekola ki, tekusasulanga. Era ngirira gavumenti nawe bwefunamu ssente kuba bwefuna service gyetasasulidde obanga agiwadde. So fe tulaba nti kye twagala kulaba nti abavubuka beetaba mu njogere ezo oba mu bifo ebyo gavumenti mwegamba nti mwe tugenda okujja ssente. Tuyina enjogera wano okwetaba awayita ssente. Aha, nti gavumenti mwegamba nti tugenda bateekateekera. Kye tusooka luli we twakolanga budget advocacy nga tugamba yongera ssente wano, yongera ssente wano, yongera ssente wano. Naye nga buli bw'ogenda gavumenti ekubuuza naye tuzijjewa. Ekyo nga bakyogeranga nnyo mu ngeri y'okulemesa. Nga buli bw'ogamba ebyobulimi ssente zigenzeemu tezimala. Nga bagamba naye ssente tuzijjewa. Nga ogamba ebyenjigiriza ssente tezimala. Ebyebulamu. So ne tugamba okay, so kati kiri era naffe eriffe okumanya nti bwe baga bwe twagala ssente. Ziriyo tugende tukube torch gavumenti efuna etya ssente. Ati bwebezifuna ffe tuliwa mweze enteekateeka. Wejibanga misolo ffe tuliwa, wekubanga kwewula ffe tuliwa, wekubanga kukola business ffe tuliwa, wekubanga kutuwa kuyamba aha ffe tuliwa. Bwe tumala okitegeera ne tugamba okay, kati mu gavumenti bweyagambye egenda funa ssente, kati wetu wesazeewo oziteekateeka, wabwesazeewo okuzaallocatinga eyo eba budget. Era ne tugenda ne tubeza ffe mweno budget tuliwa. Awo nyinyi njaga kutana. Omulabi wa TV eno njaga kutegeza nti na Mohereza Allen, executive director wa Youth for Tax Justice. Njaga kutegeera mu watunulidde appropriation bill gate ekomawo. Nomala n'ogitunuliranga eddayo. Yabadde fair eri mmwe. Nsijaga manti yabadde fair kuba okutandika ne budget yo nga yo omanye ebintu byabaawo bingi olunaku lwe bayisa budget. Era ndoza kyekyaviiriddeko mukulembeze w'eggwanga ogamba nti ekomewo ate nga bw'obadde omanyi nti kiba tekibangawo okuva lwe bayisa etteeka lya budget okuva 2015 nti budget eddayo bagyekenneenye. Olumu president abadde azzaayo amateeka agateekaho emisolo. Waluo wetwa ababa parliament webajja kose emisolo ku allowances zaabwe wetwa kuendulu na agamba kali muddeyo naye ne baba kubyakola naye nga tubadde tulaba nti abadde azzangayo ku mateeka agabaga emisolo nga ayagala mukyuse wano mukyuse wali era nga bamala ne bakola ki. So kati guno gwe gubadde omulundi ogusooka okugamba nti government budget ekomewo. Ate kiba kyewunyisa kuba mu mateeka allocation buyinza bwa executive kyova olaba nti ne woba oli wakuleeta ebbago ngaggo mubaka wa parliament nga lya private members bill kagite private members bill bakusaba kye bayita certificate of financial implications kuba baba bamanyi nti buli teeka buli gundi kirina okujjako kijirako ahasente sokati eyo certificate kitegeeza nti government yebeina okumanya nti sente zino zetuyina, sente zino twagala zigende wano bwetuti. Then omubaka wa parliament yenajja omulimu gwe kujja n'agamba naye kati wano mutaddewo nyingi tukole bwetuti oba wano tutaddewo ntono naye era ekyo akikola mu kukiriziganya neki ne executive kuba amateeka minister of finance actually president just obuyinza abudelegating eri minister then ye minister nakola appropriations ze nazitwala eri parliament ne bateesa ugamba kati wano tukolebe. So kati ne twesanga nti olunaku parliament lwe yayita baleeta corrigenda eyali yayongeramu mu budget trillion 13 naye nga ekyo tugenda kiteeka mu perspective nti atendoza concern obo okutya oba obuzibu obwavudde nti bwoba oyongeramu ssente ezo zigenda kukolaki. Ndoza president we yabaddayo n'obuzibu nti waliwo abyamutuukako ne bagamba bano bongeza ssente baziteeka mu bintu ebitagenda tuyamba. Aha, then bo bamale ate nga kituufu nze ekikyasinze kati okutiisa expectation is nti ssente zetugenda okufuna mu misolo guno omwaka URA bajiwa target ya trillion ya 3 naye nga sente ze tugenda okusasula mu babanja ate nga n'amabanja sigambagana amabanja abavubuka ge bakola ne gavumenti ne bajiwa ebintu netasasula ngamba amabanja gavumenti ge yeewola okuteeka sente mu budget
nga tugenda sasula trillion asatu mwenye. Nga chechitegezi, atenga siga amanti na yura trillion asatu mwenye genda zifuna. Kuba teihiti nga ngako target yayo. Actually no mwa kaguna doze bas ni asatu mwenye mwenye. Abidi yes. Elema denge na gamba kuba atena target yali abidi mwenda yazali abidi munane de mwenda tezatu so chitegeza chinti sente zonna kati obagweka nga ofuna emitwala asatu mugumu na yene wesanga anti ebanja doyino kusasura disinga sente zonna zobokoze kiba chitegeza anti obosoka no tula muno webuza na ikati nginda kudukanya antia Ogamenti ebanja omwaka guno tugenda kusasula lya trillion asatu munya boteka ko sente guno zetu ino kusoroza target ya yora trillion asatu mwimu kati chitegeza anti obogenda ku otandikira mu kifonga sente tewali eyo position ndiyo otandikira mu mwaka mulamba ngo spending at kiba chitegeza mu bufunze anti sente zo nayo areze nafuna za kusasula mabanja sente zonna kati ziba zino kola bye tuyino okweta agafe ngafe bitugamba anti tuyina kuzeola so ne kitegeeza anti kati gwe kuluna ko olusemba bwojano gamba kali tuongere mu trillion 13 kiba kitegeeza anti abada ino okweula trillion nga kuba budget budget estimates za semba yo za trillion ya 5.8 nga kitegeeza anti wali ogamba kali bwe mbansa sula kasa tumunya abiri mutano bansobolo ngola bantu obo sobolo kola chi kati oli navayo nagamba akati kwezi nabiri mutano muongere kenda la 13 twa kati wabadde waino okubeerawo okwekenenya zino sente ze twayongeramu nene kintu kyenengedde butubanga tugenda kusasura asatu munya ngaze tugenda kunganya Your target, by the way, tekitegeeza nti tugenda zikunganya. No, kitegeeza nti ne kusende ze tugenda okusasula tuyina kwewola kusasula aha kati awo tuyina kwewola tusasule atira twewole tudukanye gwanga aha so kati awo we wava obuzibu bonna awo kati we wava obuzibu bonna nti era kyovola ba tuba tuyina okuddayo kati ne twekengenya nti naye mweno budget muli muki kuba bwogamba nti sente neze nyino kunganya tezigenda kumala ngenda kwewola koko msasule neji bidala bidaka kangwe chokola bila konti development expenditure sente zeba twali gambye nti bagenda kukola ebintu ebibadde tebiriwo etali recurrent kwa recurrent iyo kitegeeza mwasasula omwaka ogwedde ne guno omwaka mugenda sasula bimulimu ebintu katinga emisaala bichi ebyo ngetezo tetuzogedde ko ngamba zile tugamba nti kati wale tewabadde olugudo encha wagenda bera olugudo oba wando tewabadde o health center oba tugenda upgrading a health center eriwo watugenda zimba somero aha ezo mu budget ya ene yabadde ya 72 trillion zabadde trillion muenda kati ne webuza nga kyecho kyemugenda okwongera konti omwaka guno kubibadde tebiriwo development expenditure tugenda kugamba nti kati wano tugenda take out seed school wano tugenda nga zili trillion mwenda so kati ndoze era wabaddewo obwetaavu okugenda yo ne tugamba nti sino ze sente zogamba nti tuwadde initiative eno tuwadde bana abayigiriza abantu okunywa kawa tuwadde bana abantu kuba ekiba ekibadde kibangawo ekyo okunywa kawa sakitegeera bulo nacho Ati ebyo bintu bantu bayisizaamu sente ekiba engeri budget engeri gyekolamu nti around nga mu September awo bayisa what we call budget circular call ministry ya finance evayo negamba ministries endala nti bino government mweyina priorities oba byebisi aha kati mugende mutandika okuplaninga so planning netandikirawo priorities ne standikirawo ne batandiko gamba ministry kati nze kati ngabavubuka kankwe chokulabira kwanti ministry yasinze finze mukulabo kwange okwetagisa muri ministry ya ICT kuba ebintu kati byonna biri
ensi egenda aha buli kimu kiri online buli kimu kiri kiso omuvubuka nga oyina competinga ne munno ali Japan aliwa eyo ministry ino kubanga eri mu center ministry eyo byobulambuzi ministry of course yenjigiriza kuba okusoma kwetu soma kuyina kubanga ngako kwa mulembe kwa so eyo budget circular call checkoland egamba ministries nti wano we wali priorities za government mu planning muteke mungundi so ne bakola ne bayitamu ne bafuna ministry policy statements so egendo tuka ku budget call eyo kubiri nga ministries zitademu priorities zazo katibano mu parliament obuziwe bugira nti sente zigendo tuka mugundi je baleta mu parliament eyo ministry policy statement policy statements za ministries ebintu ebisinga bibagala bibate bilimu kwa mu ministry bagenda sente ne babagamba tezili nawo ne bazitema ne bazitema ne babagamba akati tugenda tetugenda mu kote eno tetugenda na releasing a sente so muteme ku zino mu college so bagendo tuka wali mu budget je babayina ngebintu ebisinga ebyonona tebikola ki tebilimu nga babagambye mu atengo olumu tezili nawo nga bwe nkogambye nga babagambye wanoto ina project je tusubira World Bank agendo tuwa wanoto ina so bigendo tukanga ebisinga tebilimu newe tutuka wali kati nemujja nemugena mu committee ya budget kuba buli ministry egena ne defending anti kati fechi no chetwagala fechi no chetwagala mugendo tukanga abantu kati nibatandika kuvuza naye nga sera bamu naye olugudo lwange runo nga sikola ki so kati government nefuga ngezi ne ya ekigambo bakiita unfunded priorities naye gwe webuze esobola kuba priority naye nga tojitadde ko sente unfunded priority era bakiina bagamba kino kya nkizo naye tetuchina ko sente kino kya nkizo tekifiina ko ki naye ekyo bijja lwa kuba nti abantu bajja ne batandika batandika wali okugamba nti kati kale tujiyitemu agamba naye olugundo lwange sirulaba n'ate ng'olugundo lwa nkizo oli n'agamba naye nyina initiative yange abavubuka abange sente sizikola ki eza sako so kati niweesanga nti ebevudde mu mikono gy'abakugu nedda mu gy'aba ababyobufuzi aha ebyobufuzi so kati awo but because government we are estimates za so kazali trillion atano mubiri bwe bagenda ne batandika okunyumya mu parliament bichi bichi ne ziba ku atano mubiri ne zigenda ku atano munana budget estimates za semba yo era iyo budget je twali tusubira okola ki okulaba kuluna kulwe nyini lweita era abantu ate eyo gundi je bateeka ko ina ku coveringa bintu nti twali tetubyetegekedde oba twali tetubibudgetingidde era ekyo kigenda kundeeta ne ku ngeri gye tuspendingamu sente mu supplementaries kuba ezo ziba nti ekintu kyaguddewo bugwi ne tugamba nti kati kyetaaga sente kati nga covid bwe yajja kankuba ekyokulayeko covid bwe yajja teri yali amusuubira teri yakola ki teri so kati awo osobolisa supplement n'ogamba naye ebintu ebibaddewo ku lwa covid twali tetukola ki tetwabi anticipating tetwabisuubira tuyise sente obuzibu bwe bugira nti ebintu bibateeka mu eno ku agenda bintu byobadde osobola okubudgetingira naye lwakuba baba tebazimba ssomero ne basomesa oba twagala sasula misaala ne basi aha so kati kitegeeza bali tebasaba bidifendinga muno mu process mugamba nti kati wano banga mpanku we nga tebasaba kikwasa so ne bajja ne wano ku lunaku olusemu ne bagamba tugateko so fobo obuzibu bwetu buyina nti ekisooka lya ddala gavumenti teyina sente ate zigamba edala tugenda kwogerako ku misolo katono naye wetutandikira nti budget tugenda okugijjamu nga gavumenti teyina ki sente nemuteekamu ate nze kankuba ekyokulabeka waliwo kampani sigenda gyogerako naye kinnoomu gavumenti nevayo negamba tugenda teekamu biliyoni kumpi bitaano tugulemu emigabo kale neogamba kale webanga investment tusoke tumanye interest ya government eriyetayo government zo kokola ebintu la nsonga nyinyi zo gamba tugeza ko saving eno company twagala kola creating a minimum aha twagala kukola na fesente walo government kati walo government munse ndala nga zina company zikolera dala sente eziwera era ne government ndoza ina company tugamba ya oil esubira nti wenatandika okugira amafuta iyo company egenda kubekola ki so nenga
we tutandikira anti tutandika mu mbeera anti tuba tetuyina ssente ne tugenda ne tusanga abanabyobufuzi ne ba zanyira kanchite kuzanya kwa woboba anti obogi ogenda kwewola buli mwaka ate kyobo ino kumanya anti government esasula bank oba abajiwola sigamba bana sigamba fa abajiwa ebyo goods services ne tatusasula bank chovola aba wano mu Uganda bajja kugamba Sandbank yakoze bilioni 2 banki eno yakoze bilioni naye nga gwe bantu bameka bomanyi abagenda mu bank ne bajjayo loan gwe gwomanyi n'ogamba nti oli yagenze mu bank bweti ne bweti nze kankwe chikola kwa lo bank jendi munali nyina kantu kenjagala okukola nga sente sina nyingi ne bantambuza emyezi gyali emyezi 2 nga buli kimu nki bawadde buli kisobola supportinga nkibawadde naye era ne batasooka kumpa decision namala kubawandike ne bagamba naye kyenadde njaga okukola kyabadde kiri time sensitive ne bagamba naye kati twakkiriza ku miliyoni anazo badde oyagala tugenda kwa kabiri mu musanvu n'ebirala ne ngamba naye wano sigenda kukola ki naye nga bwe banaamala omwaka ogwo bajja gamba tukoze biliyoni ne biliyoni za ssente nga kitegeeza ki nti bo business kati bakola na government bawola government sente atenge nyinusoka ne basasula nga tetunakola buli kimu kyonna government ebasoka kusasula bajibanja so that bademu bajiwole bademu bakole ki so awe tutandikira nti ne twesanga nti fe tubasugadde nga tetuyina cheto ina ngabwe nkogambe nti omuntu wa bulijjo aha chefnye omuntu wa bulijjo bogera ku commercial bank bwe bayi akuola ate ina kuwa nika bwe batsendeze ne zifuna kubanga eina wali awali shua kanchete shua aha emugana mpabwezi ti mpabwezi ti ne ziteekayo ero obudde we butuuka kati tosa avuganya kubera kyovola ba money lending kanchite money lending chifuse business ya manyi nyokulwachi nti ne waba uliyo muntu akusaba sent interest nyingi na sent is at least ogenda zifu kuba government kati mjakola kwetuloza rusteina na sent ezo yaziwadde da government kuba ndoza mu budget eno domestic zetwali bade twitter internal domestic borrowing egenda sasa trillion 19 kitegeeza ki nti yewola ate ezo kubako of course principal ne debt servicing ne interest bichi ezo ze sente zali badde bana Uganda ze bakola ki ze beyola kati go obalamu no gamba kati esoka ne efuna 19 ne sasulayo ne nga for development expenditure genda kuteka ku trillion 9 no sanga nga sasula mabanja aha naye kati ne development yennyini kwezo trillion omwenda ebe inasokera nazo zeola so kati chocho achabadde nti chabadde cha buvunanyizwe eri president o government eno budget mudemo mukolechi mujekanye mujizeyo wakati wakati mu bituli ebi byonna kudachike sembayo ni bapika kakati che batoddeko twamaze tutya chichi che twatutte che tusubira anedda kati nze kino nze sigenda kyogero ba mu sina mubi naye nze echi sigenda badenge na echi mpesanyu naye te chimpasanyu nti niwe bayisa trillioni meka amazima matufu te bagenda zispendinga kubeyo eba budget estimate nti zino ze tusubira baze tuteka teka okuspendinga muguno omwaka nebo tudda mazima nga bwe nkugambye tibogamba you are NTA collecting a trillion ya kuwa abiri musa abiri musa nga kitegeeza ki nti obo ino kusalako ku bintu byo baddo ino kola ki kyobola bajja kugamba nti waliwo financial quarters releases nga ba releasing just misala ne bagamba twa releasing the trillion nya naye nga egisinga misala na kikulwaki nti sente ezo tezina gye zigenda kuva kyekiyinza okutuzaamu ng'essuubi nti newe bagamba bagenda kola batya ante kati n'ekirala nti abantu batandise otegeera abantu batandise okulaba ebintu batandise otegeera nti newe ogamba nti ogenda kufuna trio naye zaali badde 5-8 by the way zetwatandikirako naye era nazo tebaali zispendinze oba okitegeera nti tutuuka ekiseera nti tosobola kukuŋŋaanya
zoyagala kozesa ne ogamba nti weole era ogenda kuba weola kusasula ze wabaddo okoze so katize cheche chinzo kunziza mweso bina ye ekyongera pressure ku minister kugenda ate kwewola asobola okujuza ekituli kino wajosume budgeti ingazi yabada subira okwewola figure ntonto no ugerukulaba nga bwechali badde naye obuzibu bwetulimu nti kati n'abatuwola sibanji nti luli byabawo waliwo etteeka lye bayisa abantu abali batuwola sente nebagamba naye tetugenda sooka kubawola ku sente ezaali zirina okukola ebintu ebimukulu etteeka eryo abalala nti twewola sente naye weewola nga olina zisasula obuzibu bwetulina nti luli waliwo ebitongole nga World Bank IMF ekola nga olina gisasula mu myaka abiri ngojasula percent 4% 5% naye kati obuzibu bwetujja nti tujja mu katale commercial banks eno ogigamba negula treasury bond oba bill nogamba ngenda kusasula ya myaka 10 naye buli mwaka ngenda kuwako sente bwesti ne bwesti ezo ziba zikagwirawo buli mwaka obuyino zino onyokole eki zino kusasula aha so kati ne pressure ye ba nyingi ku government nti ebe ino zinonya tobola right now government ekuba akalango ne gamba nawo osobola okugula bond yo ku mobile money ye mitwalo 10 Simanyo mubadde mu buli bagamba nawe osobola investinga mu bills oba mu bonds ku simu yo ngeyagala ngotandikira ku mitwalo 10 je chatandikira nga walofiga atali wabo kadde bitano toyi aha kakati bwechiba nga chitu seno wansi obulango bwino ko mutu raba njaka tugende mulemo katono atoba tuli ne executive director wa US for tax justice in Uganda mkulu Alan Muhereza nze twa mchibi njaka tumulemo katono tugenda ku out of vow Salam TV. Experience the real meaning of comfort and relaxation. Hotel Africana. Business goes well when there is comfort. For seminars, business meetings, conferences, and more, Hotel Africana is right there in the heart of the city. For a delicious meal to light up your day or make an evening just perfect, Hotel Africana is just around the corner. Travel is the leading Hajj and Umrah travel agency in Uganda, offering you Hajj and monthly Umrah packages, visa processing, international ticketing, and hotel booking services that suit you best. For more information, call us at 0705-555-557 or visit our website at www.wedytravel.com or our social media platforms at Wedy Travel on Twitter, Facebook, and Instagram. Find us at Laudel Tower. First floor, Lauder Road, Nakasero, Kampala. Wedy Travel, your life changing journey. Where does it come from? That thing that makes us Ugandan. Some say it's in our history, in our culture, and in our hearts, in our warm smiles and vast miles of coffee. It's in our inherent pursuit to always be better, to never stop growing and glowing. We are a nation of sweat and skills, a nation of ideas and inventions. But what truly makes us Ugandan is our quest to invest in agribusiness, manufacturing, tourism, infrastructure, health, and education to improve the quality of life of Ugandans. That's what makes us Uganda Development Bank. We can do better.
better. Uganda Development Bank, inspiring development. Tata Jonah, Randy Road Yerawuna to get the Yakonkona. Okay. Sawo kubera motuka duka wachite tugenda mo Infotrust Property Consultancy ne tutandika mpola mpola Infotrust Property Consultancy bali netaka kungudo zona nebibuga byonna eranga poloti zabwe zitandikira ku milioni 3 nechitundu ezitali za chapa songa teze chapa zitandikira ku milioni 12 era bakiriza nengola eya kibanja mpola Infotrust basangibwa kamocha kila lodi poloti chinana musanvu nga wakava ku Rubis Petrol Station esimo not musanvu not mwenda chenda monana 19 asatu musanvu oba 0 musanvu musanvu Asatu mobili, abili musatu, noti tano. Info Trust for the humble beginners. Enjoy longer lasting freshness with the new king size Movit family soap. Available in 4 exciting flavors and experience the rich texture of coconut, the natural herbal scent of aloe vera, the tingly sensation of lemon, and the silky smooth feel of rose. Get a fresh start for your family with the new king size Movit family soap. Available in all shops and supermarkets near you. Movit, all day confidence. Kilo beans add 2 Royco cubes. Royco cubes for the tastiest beans. Mkwebaza akadde ko wayo leto wayongera okutegeera ebyenfuna bino ebyenfuna tebiba byangu tweyongera obitegeera no bikuba mu tochi bisobola okubiranga bitambula bulungi mu studios nina executive director yeita team leader owa use for tax justice in Uganda mwebalaba nti mutambula naffe atunyonyodde bwe tugende mukummula Allen oyina boga ensonga jokomyeko ninjagala otandikira awo tugenda maso yes but wetugende mukumula abadde ngamba nti sente ze twetaga nti naba bade bazituwa te bachali banje nnyo obinacho gamenti nti kati ne tutuka mu kisera nti no muntu wabuli tujale bond osobola kugulira kusimu kusimu kitufu ku MTN yo ku soko mbuli ekigendirwa kiba chachi anti katiruli omuntu ekisoka treasury bills ne bonds zali bintu byosobola teleka mu sente kanchite kuteleka sente nti wabanga ne sente zonga nyingi ko no gamba kampole government sente
ensasula mu myaka nga 10 oba 15 oba 20 kisinziro ebanga government yebe kwa chezi yebe taddewo na ile nge bagenda kuwa sente ni nunji ko so ebiseera ebyo zyalinga bintu bya betwalisa abagagga nti nyina milioni zange 10 tuziteka mu commercial bank zibere aha oba mchifo cho kuzimba apartment no gamba na ya apartment ebizibu byayo bingi bichi no gamba akangole treasury bill oba bond njirinde miaka 10 of course buli mwaka baba bakuwayo aha kangole migabo aha baba bakuwayo ko buli mwaka then bwezi obude obutuka sente zokolechi naye kati tulisa kiseera nti sente tezikyali nyingi nnyo bwezi kyo oba kyenjagalo kyenaali badde ndowooza abaali bateeka ye nyingi miliyoni 5 akawumbi obumbi obuna oyinza osanga nga bakyaliyo naye bwe tutuuka nti gavumenti kati egambye nawe owe 10 mitwalo 10 osobola okujja n'ogula kiba kitegeeza nti eyagala kwongerako ko ku bantu abagiwa sente eyagala kwongerako ko ku sente zefuna so nze kiba kitegeeza mu ndabike yange nti tuyinamu okunyigirizibwa mu kintu ky'okufuna sente nti newe gye twali twewola twewozeeyo tukyewola kusasula so nekituuka nti kati bw'oba osobola kati okuwola gavumenti nti osobola kugenda ku ssimu yo nawe gavumenti nekola ki naye ngebyo byonna biri awo kuba kati nze simanyi oba kirungi oba kibi abatulaba be basobola okwesalirawo okugamba nti nawe emitwalo gy'okumi osobola okuwa gavumenti nekuddiza mu myezi esatu oba mu myezi mukaaga oba mu mwaka naye nga obuzibu bwe bwobuliwo nti kwewola ate nga sente zaali badde weziri wambuziza ku kibuzo oba yakyuse nti bajeti yakyuse bwe bagikomezaawo amazima amatuufu teyakyuse yasigadde trillion 72 ekyakyuse nti sente baziggye mu bintu ebimu ne baziza president weyabadde akola ki webadde ayagala ze yayise priorities era ndooza bakyusiza biliyoni 75 mu bintu bye babadde bazitaddemu ebimu ne baziza ku bintu president byabadde agamba oba byadde asabye nti webabateeka esino oba webabateeka priorities so nze ndoze era kitulese bwetwatandikidde nti gwe omuntu owa bulijjo kati omuntu owa bulijjo njaga omurelating ku ebyo ebyabadde ojjo no kyekitegeeza kikyategeeza ekintu kyekimu nti gavumenti abantu abagibanja services provided ziri mu trillion 5 trillion 5 kitegeeza kintu omuntu by government yaina workshop nojiwe mmere government yetaga ebitabo noji supplying ebitabo eriye banja ya trillion 5 naye mu budget yenu batademo bilioni 217 okusasulako so kati kitegeeza nti kwa kajukira gobo tademo sentezo nojiwa olumu oba wewoze nti bwe baba nga president abadde agamba nti kale twagala sente zidde mu bantu kale priority ya dwali badde tugamba mu kifo ky'okuwa ne biliyoni 3 ku zibaita special meals special meals oba emmere ya biliyoni 3 naye nga zibataddemu okusasula abantu ababanja gavumenti ziri biliyoni 217 ku trillioni 5 abantu abana Uganda ze babanja government so wengo mu Uganda of course kiba kikoleka ose mu mbeera nti mu ngeri satu ekisooka bage omusolo guyina okuva mufi era buli kintu ekibasobola okujja ku musolo bagenda kijja ku musolo ekyokubiri nti ne sente zaali badde ziriwo nti ugende weewole mu banka ojoze mu business yo ogende osuubule ogende okoleki nazo tezikyaliwo kuba gavumenti nayo eze ezikoleki ezeewole ekyokusatu nti nawe eyali agiwadde kwaffe batugamba gavumenti ye biggest employer yekyasinze owa abantu emirimu ye biggest consumer yekyasinze okonsuminga services z'abantu ye biggest buli kimu naye obanga gwe biggest consumer ate naye nga gwe biggest gwe defaulter ekyo kituufu biggest defaulter kati gwe kyogamba osobola okubanga banka ekubanja trillioni 5 notasasula aha kyekitegeeza nti aha kyekitegeeza nti kati sente z'abantu ziri nyingi mu gavumenti
tuinza kuva tutya mukino ensonga ziri nga 23 emisolo abantu abayino sasula emisolo tebasasula oba company ezali bade zino sasula emisolo tezikola ki teziriwo no waliwo neziro nzengenda ngenda ko ebyokulabirako nti bakoze census nga tuli abantu milioni anamu mukaga kali anamu 5 point naye register URA taxpayer register kuliko milioni 3 ezabantu zeze ziliko najukira kwa abo bonwe ya registering nga agenda gule motoka ngatagenda kudamu sasula musoro nga bali bajetaga ajire motoka walio ya registering nga yagala bank account nga banke mugambe tucha soba kugula wa account nga toina chi milioni 3 zino that not ya batin aha chemba nti nayo gamba nti active taxpayer abasasulira ddala emisolo tulinga mukakadde kamu ne mitwala abiri kwana muwe omukaga kati mukana akakadde kamu mwe mitwala nga abiri mwomunga mwe muline companies kuba kati fe mu mateeka ne company ebanga muntu era tujitwalanga aha tujitwalanga muntu call them persons legal entities persons nti ne mwe mwakakadde kamu mwe mitwala nga abiri asatu mwakitadi ni companies is just hizo. So katibu uli nanti government yegamba tugenda kunganya trillion ya satu muemu. Chitegeza achi. Chitegeza nanti government yegenda kunganya trillion ya satu muemu okuva mu bantu. Nga kutadi ni companies akakadeka muemi tuwale meka. Habidi. So ne chitegeza nanti obuzibu baden eyamanyi egenda kusigala ku muntu wa bulijjo. Chovola bakati atefe tuwa gamba anganti. Bota niko uli ya government mumpale. Ebintu ebintu wita niko chuka. Bulibota niko waluwe tuwa toke chiseda anga. Government etuwala kumpi vitunda anabu kubulichikumi kusente zokola. So neotu kango no gamba na yenko lila government. Iyo ba na yenga singa echotechali badechivi singa ebintu ebintu tubida bako nti sente wanuwe ziraga. Nenga buwe nkugambe nti mutrillion nsambu mubiri trillion muenda zoka. Zezige na development expenditure. Ebintu ebitabaddeyo ebigendo kukolibwa okubeerawo. So, bw'ogamba nti tugenda kati collecting a trillion asatu muhimu. Mu bantu aba abatono. Kyovola kati abasubuzi mu kikubo. Nabo bavuddeyo, nabo batuga seko abala. Nga kitegeeza ki nti buli muntu kati alina ku ssente oba ali mu fomu money economy. Agenda kubanga inako some pressure ku ye. Echo kubiri nti government ewa yegamba nti ebeyagala kuyingiza investment ewa ze tuyita tax incentives kanzite nti zones ngazo mu business mu kiti ziba simbi naye engeri gye tuziteeka n'abazifuna aha ze kanko echo kulabirako ate chovala tugamba nti sente zaali badde weziri. Walo report yemu ya kolebwa, walo chilongelewa chita siyatini. Ngegamba, buli mwaka tulizunga trillion bili. Muzebaita tax incentives. Ne, abubagama antikati gwe, tukusonye miaka 10. Tukusonye miaka weji, tutosasula, tukusonye. Atenga chibagama anti, tukusonye, oje okole mirimu, oje o investinge, okole mirimu, abavu. Ne mirimu bakolechi fede tubabuza nti kubaka ati buli mwaka bagamba economy yakuze chovola budget yekula buli bagamba average le kujja ku myaka ja covid Uganda ebadde ekola ku butundu butano one of the highest economic growth rates mu nsi 5% per year nti economy abantu abakole mirimu abakolachi bakoze ebitundu bitano ku buli 10 na yecho nechitalabika mu misoro. So kati fo tugamba nti tuina abantu banji abeyongedde kokola tuina abantu banji abalese sente naye mu misoro ejifuruma tekirabika era tusigala abantu biba fe tuchita tax to GDP tifoja tukujyo tugamba nti guno omwaka ebyenkula byakuze ebitundu bitano ku buli 10 kitegeeza mutwanga twabadde ku bilioni tugambe GDP ya fedimu bilioni nga anamu tani za dola kwe yungede kwa mtundu butano na hiyo banga amazima matufu nti abantu bakola gundi sete mguanga zidia
tekirabika mu bantu era abasasula wali. So nekitegeeza ki nti waliwo abantu nti bakola naye ne balekerera abalala nti ate nga si mu bubi kubanga bwe nkugambye nti singo nze mbeera sides ya Kasanga tikulwe Kasanga tikira naye mbadde nzija kulwe Najjera oluguudo okutandikira Kiwatule okutuuka e Najjera kati nungamba nti business eziri okola oluguudo URA ejja kujemu assessment kira municipality ejemu assessment bani baje naye ngoluguudo kwali ayino kunonya amazo okuyiwa mu luguudo okugira enfuufu aino kusoka kine kitegeza anti waluna abatasasula simu ga ebintu byasubudde bikandi watanabana kubitunda nokujjo mugula konga kuboli agamba sigenda gena mu nfufu yeyo sigenda kola cha abayine abaisake motoka olugudo olenjogera kondo za abantu abasinga balumanyi byekedde ko anu kumacha so nga kitegeza anti waluna abatasasula lwakwati bala basentage zikola chi naye nga singa abantu bali badde basasula ko katono kitegeza nange mbasinda sasula kinene ze kangwe cho kula bila ko waluwo musango ogwali mu bya oil ogwali ogwava ku obuzibu bwa handshake we twasokira dalo kulira ku kintu handshake service award handshake ogwo musango government yagenda ne wangola sente batundu imigabo kuweza oil obichi bali besonyiye misoro URA ne bayine gamba oyino sasule misoro na ye rachi nche ogera ko nti mu transaction yemu government yafune misoro million lukaga munya 604 million mu transaction name is a dollar mu transaction age atena wana mafuta tegana kale tegana tandikana kuva muchi mutaka just bantu bakule migabo ne bakumu exploration ne bagamba Africa twana tuchayagala kula business tutunde migabo ya fe mu company indala izo company ezaguleje migabo ya ine gamba tugera teka ko capital gains tax ne bateka ko mu transaction age bilafuna million luka katibwe webuze okufuna million luka geza dola simanyi mu Uganda ziba sent zasene nyenje obu taxi za abantu bameka mu chikubo obaba nibagamba ntikale informal sector obu osolozeza abantu bameka okufuna million soka ndaga kitegeeza ntibwe tujja ne tugamba atikati bano tubasonyi emyaka 10 yetu mu transaction ye mwaka wadde kumpi akawumbi ka dola nogamba kati bano tubasonyiwe miaka 10 kwa baleta gundi baleta investment baleta services so ne tugamba chinti abaino sasula company zino sasula sente zikolechi zisasule so that ne burden yekendera of oxide kukendera twenze nyo twenze njagala ngatumaliriza ninaji wenjaga kukuza okatono ku treasury bill chifana nchi government chefuna singe bila nti elimiridwa okusasula bonzi zino zetunda era lwache kutuka nyoga ni bondi ziweddeko date yeweddeko no balaba we bakunze ntiro okubalengera ninaka akadinisa mwemba lengerera Bank of Uganda nga sente paka nti zituse teziliwo chiba chibi nyu ate kati fogo omuntu nga gwosobola defaultinga no declaring bankrupt no gamba kati nze banange sichafuna sente era mu mateeka okirizibwa gamba nti nze I'm bankrupt chiganye ne court nefuna omuntu natunda byo baddo aha ne government sasa ya college at kulwachi nti nabantu abatu wa sente nti ne woboze je mu bank ziba sente za abantu tinewoboze woze mu bank ziba sente za abantu newoboze funye mu World Bank waluense bayateka yo sente zayo na yefune ko ku sente so chiba chibi nyunyu ichuvula government sasa na va goyogedde ne ku devoting va ku devote waluwe che Twitter no ku even downgrading you ne bagamba anti Uganda ebadde esasula bulungi naye emyaka ebiri ebadde elimu ko ku buzibu esasula naye eremererwa nibagamba wetubadde nti ebadde grading batera kuza A-, B+ nibagamba tujije mu B+ tujiteke echo nacho chitsigeza nti nababadde bagendo kuola
bakusanze mu grade ki aha so katika tesobola chikiririza dala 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 chovola ba fetugamba tujita banko bigade chita microeconomic stability nti bo baba bagala gundi yebereo nti lwachi nti lwoyagala ofuna sente yonga government kwechi soka Uganda tegenda kuvao so checho government zeina nti niwe wanajenja yes, so niwe wana niwe miaka 10 Uganda tegenda kolachi Uganda jakube sigala mu abantu so na ye government okufuna sente era tuchidaba nti waluensi yalinge bade bankrupt Greece tebajile kandi bajiwola ne bagamba kendeza kuno sala kuno nga amazima matufu nti chiba chibinyo singensi nga Uganda bate sasu nga wenko gambi elemedu kusakatibwe chirowoze munti singe elemedu kusasula nga sente zonaze twatugenda okozesa mu budget newole kwache chitegeza bwembanga ngenda sasula trillion ya 3 munyanga collecting a trillion a 3 mwe chiba chitegeza zili endala zonna zengendo okozesa bangenda kola chi kuzewo obato ina ogenda kuzija obato ina ogenda kuzija so teso achire teso aku mwe bali kupenda ntimu tamde na fe sebo nja kuza unako lala executive director wa youth for tax justice in Uganda gutumadina yona kulwale Alan Mwereza nyanzi kwa yusembia ili abantu ebigambo byensembia yo bili nga bisatu ekisoka nti abantu betabire nnyo bigenda na dala mu budget kuba tubadde twogera ku bubi bwa sente z'omuwi w'omusolo naye nga obusinga buyita mu budget budgeted corruption tulinyino ekyokola ekyo nti mu Kenya abavubuka bavuddeyo ne bagamba nedda ne bagamba bwe tuba tusasula sente bazikoze saaki mugamba mutekako emisolo kusasula banja lyakola ki zezo conversation obe bintu betrino tandika okwebuuza nti trillion nsanvu mu bbiri zigenda kulagawa wetunatuuka wano omwaka ogujja osobola okulaga nti wano Uganda twaspendinga trillion nsanvu mu bbiri tulina wetusobola zira abagambe nti kati wano lazima trillion nsanvu mu bbiri wezalaze ndoza trillion emu waliwe dwalire eriwera trillion Uganda yeyimiridde bogama nti tuwadde company eno sente bilioni bitano ekoze echi erese echi ekomezawo Alan tujja kuddamu tuogere olunaku olulala Katonda wanabatusobozeza tunabatusisinkanye nja kuzza wano nsobola okubeera nti olambulula abantu abo mubadde balabi balungi program ya fomukeze olunaku olwale edo njaga basi bulira wano nze twa mchibi tunulira budget bweyimiridde n'emisolo mwejiri kakati nawe we tunulire abate nabagenda kola gendo yiye wanga yo budget obo yakalobata naga nti ye sigale kola bantu bagende no bagenda bachusa mu bino bye bachusa mu tekuli ko kitu sibwa ko nti ekibiri tibakitande ko omusolo ebyokozesa mafuta no tikusobola kuvaako. No, no.